tears of joy. Naife nga tunungi naye baguzi tetubalabako. Bantu bazeegomba baziraba naye embeera ya ssente. Mukutwaliza wamu eno ennaku Ssekukkulu abanaagifunamu bajja kuba batono. Sisuubira nkyukakyuka mu zino ennaku kubanga emabegako eri twatandikanga okukola Desemba okuva lwe yatandikanga. Kati siyinza kusuubira nkyukakyuka mu nnaku 3 ezibulayo. Nga batembeeyi tebalina kye baleese ekyanjawulo n'abantu basangiddwa nga tebalina ssente. Ebintu babyongeza kati abantu ssente basasula ntono ng'ate ebintu biri waggulu. Olugoye lw'omugamba emitwalo 3 oyagala kuwa mutwalo. Naye nga nsonga lwakuba nti tebalina ssente. Ensente lwaki tetufunye Ssekanso yatulemesa okutuwa ebintu ku makubo n'abantu bonna baagenda abaalinga batugulako ebintu baguleeyo mabbali. Kati oli okudabana abantu abajja oba olumu be balonda abaamuno mu ttawuni naye abantu baavanga ne mu byalo ne batugulangako.